It is the final channel being the no. Onakura Christmas. It was as a bawa amaudi dagali soft. Winnie Nuaji yalese enyambale mpya. Kumulundi gulima muvumanyo ebituli ne umuita bituli vinji ne mukolachi. Ejo yachite gira. Yazeye wo mutunzi na mutungira. Na mutungira kano. Olaba ko wano obulaini wa wansi bokka ne limaso e anai nuwaji naira today nuwaji tatude kati kuluno mugenda kuogera chi omwana yalese wo design akurao ninze 2020 eyo naye wedde 2020 nuwaji yajimaze munyambala ndoza mulaba mwana muwala wa teta bakiita kuteta olina okwambala obwambalonga ddala obwewulira nuwaji ye mukazi omu ndowooza asinga okwewulira omubiri gwe mu mbeera yo naje guli taswala gwolesa talina buzibu nakuteekawo oba nakuyiwawo mubiri naye abantu bamukangamu ennaku zino atya ayiwawo mpolampola kati yatandise kuyiwawo mu bitundutundu ndowooza yoyo nuwaji simanyi njagala kufuna opinioni yo ku nyambala ya nuwaji ono andai nuwaji 2020 gwono otunyumiza gwono otubulira mu 2020 naleta emisono mu Uganda bafide yali ya bulabe nyo mujukiro omusono gwe yakola mu kaswim suit yako ke yali ayambadde ndoze bifananyi nabibawa ne kutetera buli ngali mu swimming pool omwalabika nga nuwaji yes tulide nga yekubye tatu oba bituli bingi katonda ya manyi yali akebedde ku nuwaji osobola tubulira wano ku final channel tubulire eyo yali tatu byali bituli naye ku mulundi guno yabiseeko afulumyako katono new design new look new year happy new year nuwaji merry christmas nuwaji holics ndoza mwena abali ku final channel nuwaji mwishingire happy new year ajiingire na manyi it is the final channel kankweka video kan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Abenzikise ndala mukama wafe yebazibwe. Akulumizibwa wewe ekitiibwa amanya n'eddoboozi mpitibwa kwinejanati. Nga bulijjo tubeebaza okulikinga, okusubscribinga, okomentinga ebintu byaffe bye tuteekayo wano ku Da Final Channel. Ne tubasaba nate mweyongere okulikinga, okusubscribinga amu n'okomentinga ku channel yaffe eno Da Final Channel. Bingi bitubaleetera ebingi. Giriza ebisomesa amawulire gonna tumala geekenneenya ne tugakakasa ne tugakuleetera mu butuufu bwago mu bujjuvu bwago olina ky'otamanyi olina omuserebuwo gw'oyagala okumanyako byonna tubikuleetera ng'ate tubikakasiza gye mbuddewe yenna obutakulekerayo biki byafunye yatandika atya byonna tubikuleetera buzibu ki bwasanze byonna wano obisangawo ebyobufuzi byonna mu bujjuvu bwabyo tubikuleetera nga tetulina kye tukulekeddeyo gwekola ekintu kimu subscribe Da Final Channel ate bw'omala okulaba okomentinge n'okulayikinga olayikinge kubanga biyigiriza ate nga bisanyusa ntwala omukisa guno okutumirako abantu bange bano wammanga hawa mukomaani mutumiddeko nti mwagala nnyo mwagaliza birungi byereere Sumaiya Shimi nkwagala nnyo kipenzi nkwagaliza birungi byereere Kingi Ashirafu nkwagala nnyo mukwano nkutumiddeko yonna gy'oli nti weebale gy'otuusaako engalo nti nsiima byonna by'okola baganda bange mwenna mbatumiddeko Mama Nampijjawo Embirizi nkutumiddeko Kyala Matovu Emagando kwagala nnyo mukwano nawe sikwerabidde ne ntumirako mikwano gyange gyonna sisobola kubamenya kinnoomu nti mbagala nnyo abaana bange mwenna batumiddeko nti mbagala nnyo ne ntumirako ne abanjagala n'abatanjagala mwenna nti nze mbatumiddeko sibaleseyo mbagayisa omwaka omupya omulungi awamu ne guno omukadde nsaba Mukama agubayiseemu mweyongere okusubscribinga awamu n'okomentinga ku Da Final Channel. Sija suka wano lunaku olwaleero Christmas tetulina kwogera nnyo mutambulira awo njagala mumbulire nuwaji abakoledde oba tabakoledde obwambala obwo tunaatera obbulaba ku street
nga abana babwambadde eno gye muberera mu loko down nga abana babwesaze naye n'ekirala osobola okumbulira muyimbi ki ayinza okwesala designing eno nga nuwaji ajimazo jesala kubanzi ndaba yuka abayimbi awo ndaba nga Lydia Jasmine asobolera ddala okwesala design wetyo ashiba design eyo ajisobola ani omulala awo ayinza okwesala design eyo choze ni beki choze ni beki tasobola choze ni beki simanyi naye naye itatudde kale gwe mbulira muyimbi ki aha wali ono muyimbi bamuyitani ono yaimba ko nefik fa maika one yagoba reme wa kenzo muyimbi mwera bideri nyani yagoba reme wa kenzo final blow okuva okugoba reme wa kenzo yali akave UK yo wali we yangambye zanero abalabe UK ba bay to basobola ani akugambye ndinze mbagala nagambye mugambi balunji sagambye konti balunji nyumba agala aha nagambye bugambi batulaga ku TV nga balabe UK balunji sinda gamba konti mbagala nabagamba nze I'm already booked so sinda bagamba ko munno njagala balabe UK temubansi bako kundisa busente bwange bumalawo nga mbuyiwa ku mwana we UK abana naye kale omuyimbi oyo nerabidde yani osobola mumbulira ano ku final channel. The money nya Christmas ekoyam. It is the final channel being the no. I'm out.